Abange saawa etuuse ey'okutenda Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo mukama oli nnyini byonna mukama wange Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo mukama mukwate mu bwala ndyoke mbatendere Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo ow'obugoma mpola mpola nga bumutenda Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo ennyimba nsaaganya njagala mwevuge Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo abange twazze kuyimba nga tumutenda Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo leka musize yampa ekitone baaba Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo nze nnyimba neeyagala omutuuzi yamba Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo nze ekitone kyange kyava wa katonda eri Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo abange nnyimba buyimbi ayagala naalo Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo bw'ate naakola ky'omutuuzi yeeyampa Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo owanga obulamu bw'omukama yabumanyi Wesimuyimbire ndi mwebaza ntyasebo birungi by'olina mukama yabikuwa n'akuwa abaana era n'akuwa fiisi oluguudo mw'oyita mukama n'akuuma obubenje obungi obujjudde makubu wange bw'otomusimba obeera musoole yatutondera eggulu eryo okutali mpagi n'atutondera ettaka eryo kwe tulima emmere n'atonda amazzi obulamu bw'ensi eno na buli kitondera mu mbeera zaakyo naye abange waliwo omuzadde nga sibatendera abazadde ababiri tubeebaze taata ne maama nsoose ne taata ow'omukwano omulungi omwagalwa akeera mu nkoko n'anoonya ensigo ayingira matumbi komesi ya maama eyo n'agireeta ate n'atoola fiisi omwana alwadde n'atoola ensimbi n'ataasa obulamu bazibumba kwatika nayogezaako antyasinga obulamu boda neemukuba nga anoonya nsimbi taata n'amenyeka sewajjuba neemukuba nga anoonya nsimbi taata nkwebaza fuuka omubbi olw'amabujje ate abaana banaalya ki omukyala azadde sirina nsimbi ogenda kubba ofune ekinaakuliira magala eddiba taata weebali taata neeyanziza neeyanzege namye bulami abanga omwoyo gw'omuzadde baaba gunnuma simba gunjigijja maama mwogerako nga nfukamidde nakabutuza oyo buli lwe mwogerako nze seebaka olwo nno nendowooza lwe mulabako nzira buto gyali iyine kyejjo nentibula naye olumpita nti mwana wange mulina empulira essatu maama bw'alwala olowooza n'okokka n'obanga bwe balyako emmere omuzadde w'omusanyusiza otya oba omulabiza nnaku olubuto olwamuluma nnyo ng'akuzaala katono afiireyo muleeba ekyoka ne kimuluma wuzzi mutujja ate n'omwana akaaba amabeere gatujja nga teri muddwadde ate olina okuyonga n'atuuka okuba omulanga wooweza esanze era n'akaaba amazima nga taata yeebasaasi katulotwe n'omutwe agubiseera bw'aba ow'ababiri akuleka mu nju olwo nno n'asula eri omukazi omusa abaddu w'abawulu engombo y'abambi ze nali mu tulo nga neebase maama nampita nti mwana wange igolokoka bwakedde dda teweebaka embolera va mu tulo kati fukamira saba katondawo era omwebaze olw'obukumi naye olwasaba maama yansekerera olw'ebigambo bye nayogera nze
kyayi nyini byonna katonda wange taatokuumye bulungi neeyansege naye nsaba mukama ompa ensimbi sasule mmange yeyanzala maama kyava mpita nti mwana wange sebo kikafuwa okusasula omuzadde omukazi tagula nsimbi kolaba gwe wennyini tosobola kwesasula oli katundu butundu ku kyenda ky'essebo osasuleyo ebyenda byo bimaleyo ssebo osasula amagulu ge ago gateekaawo waliwo amaaso gatolera ensimbi waliwo obulamu bwo butolera ensimbi waliwo omusaayi gwe ogwayika gakuzaala ssebo bisasulidde ebyo bimaleyo ssebo ensimbi z'omuwoosiima musimbe ssebo omuwanga n'alya na byonna by'omuwa ku musanyusa ssebo era teweewaana abange nnyini byonna ssebo yatonda asaana yakalaba buli ayina omuzadde gendayo gyali omuwane g'oyo mukubire kasimu omuwane wane timama omwagalwa wafuuka mazzi ago nzegenywa bulijjo senefuna obulamu kimpa nfukamira nze nenkusiima gwe katonda w'oku nsi wakuma n'ozaala ate era n'okuza balala bo bajja mu mbuto azaala omwana anasuula mu ttooyi naye gwe wankuza ne bw'emmere mbi ompita mwana wange kulira bwampita yaliwo omwana wange omulungi gwempita zumwoyo kunnuma nziramu nga mpita b'omukwano